Nategedde nti Bobi Wine yawamba amawulire. Bobi Wine yawamba amawulire. Bobi Wine omukolo guna gwabeerako, ekifaananyi kye kibeera mu mpapula z'amawulire ku mwanjo ne balaga namungi w'omuntu. Nalaba amawulire ag'empapula enkeera nga balaga Mpuuga bamukwasa effumu n'abantu bana bokka be balabikako. Ekyamazima, tenti zaali bbiri ennene. Bwaguuga. Ennene enzibu zonna Mpuuga yazijjuza abantu abayitirivu bajjula. Tebalagako ku tenti yonna ku kifaananyi ku mpapula z'amawulire zonna mu Uganda. Tewali yakikola. Kyali kigenderere. Kyali kigenderere. Tebayagala kulaga nti n'empuuga muzito. Kati abo bantu ba Bobi Wine. Bwe nagenda ku TV zonna zatukolera ettima, zaagaana okutulaga namungi w'omuntu Mpuuga gwe yalina. Omanyi, nakugamba nti Bobi Wine mu kibiina kye waliwo bamulaba nga ataasoma, waliwo bamulaba nga omunywi w'enjaga, nga bamwagalako tiketi. They don't have respect for him, tebamussa mu kitiibwa. Nzize nkyogera kakati, omu ku abo Mpuuga mwali, newankubadde ku mpewo tayinza kikkiriza. Ekyokubiri, Mpuuga ayagala nnyo ssente era kyekimukubya mukodo muzibu. Ayiragamu. Kubanga bwe mba nga ndi commissioner, mbadde mu palamenti emyaka 3 oba 2, ate nkyalina obusobozi obudda ezo, lwaki sizisesema? Anti nayagadde dde okikubuuza. Lwaki sisesema sente ezo? Ziri worth Nenziwandula, nkyalina kaliya, njagala abantu okunteekamu ekitiibwa n'okunzisaamu obwesige, trust. Lwaki sizizaayo nensigala nga ndi mulongoofu mu bantu? Kubanga nkyalina byensuubira mu maaso bingi, okutegera. Kakati era Mpuuga ekimukubya lwa butatwala muzigo emagere. Senga bamuwa 500, yakwata 100 nakitwala emagere, entalo tezandibaddewo. Mpuuga yakoze omukolo nga gw'abantu abategeevu, abagunjufu, abalina empisa, abayivu, abataka, okutegeera, abassibwamu ekitiibwa, ne wataba kubba amasimu, kukuba bantu, kuwemula, fujjo. Tosobola kubateeka mu ddiba limu, era yali nsobi. Nze nakirabirawo ne mbakuba nga nkyali ku NBS TV, neŋŋamba nti mwe abayivu abavudde Emmengo mutuliddemu olukwe okwegatta ku bintu ebyekiyayi. Babiri banjawulo. Laba ebintu byonna Bobi Wine byabeerako, laba ekibeerayo. Omukolo ogusembyeyo gwali gwakuziika, ne bakuba bannamawulire kamera ne bazaasa ne baba injuringa. Toteekwa kuba Bobi Wine kifaananyi yaani Mpuuga tageza n'akola ekibiina ekyebyobufuzi. Eh. Otyo. Ekifaananyi kye nalaba kyandaga nti ejja kubeera nsobi bw'ageza n'atandika ekibiina ekipya. Bw'olaba nga Katikkiro yeesambye omukolo gwo, n'olaba nga Ekereziya. Archbishop Semogere yeesambye omukolo gwo, n'olaba nga e Masaka Bishop Jumba gye wategekedde yeesambye omukolo gwo, kitegeeza nti ensonga eri ey'okulya ssente y'omuwi w'omusolo atalina ddagala mu malwaliro, eh? Tennavaawo. Tennavaawo. Abanene ab'ebitiibwa bannaddiini batya okukweriranya. Betty Namboozi nali simusuubira kuva mu FDC ewa Dr Besigye. Nali simusuubira, nali musuubira okusigala nga owekitiibwa Erias Lukwago, owekitiibwa Semujju Nganda, ne balemera ku Besigye, okutegera. Namboozi yaddukayo. Namboozi talina mugongo byobufuzi, tasobola kuvaayo mbwafiirira Empuuga gwe babeera naye Emengo, gwe babeera naye mu DP. Babasiba bonna. Otegera, tasobola. Tulina abasuubuzi b'ebyobufuzi, otegera. Babaza. Ababirengejjesa, ababirengejjesa, ababirengejjesa. Kati netubeera ne bali abamanyi kye bayita omukwano. Seggona, Semujju bagambye ekiba kibe, tetuyinza kuva mu Mpuuga. Natidde politics. Namboozi yamuvuddemu kubanga Namboozi tanaba kulangirira nti sidda. Yakabeera mu palamenti ebisanja 4, ekitegeeza yakafuna emmotoka nnya, buli kisanja bamuwa emmotoka. Kati tumanyi oba anadda, naye singa abadde akimanyi nti sidda, yandibadde ku side ya Mpuuga. So kati ababaka b'ogamba Ekibiina Tiketi. Ekibiina kya muntu, kya Bobi Wine. Ayinza okubamma, asobola okubamma tiketi. Kate baagala okudda, Basavinga babadde kifo. tebasobola kumubeerayo nga balina okukuma ebifo byabwe. NEMA egamba twabalabula, empapula weeziri bazifuna ne baganirawo. Era nabalala babadde ennaku 21. Otegera? Kakati bateekwa okusasula NEMA. Era zirali ngambye nti babakube n'emiggo, tebamenya bumenya, abalimu bakube n'emiggo. NEMA egambye etteeka libalagira ali mu ntobazi bamumenya aveewo, bwe bamulabula n'agaana, ate asasule n'okusasula sente zonna ez'amafuta, biguleda, biki, byonna byonna be balina ozisasula nga bamenya ennyumba yo. Gwe olina okuzisasula, gwe gwe bamenyedde ennyumba. So bagende mu maaso, naye tekinaba kugwa. Emunyonyo ettaka baliwa mu nnyanja erakayi egundi erwera, mu Lwera batandise n'okuzimba amayumba, basima omusenyu. Abali amakolero kuli. Baani abo ababisima, abataddemu amakolero? Kale tekikoma ku bano bokka, bano abatunzi b'ensenene abafuna sente mu nsenene n'okuwujja obunyama ne bakalirira obunyama ne bafunamu busente ne bazimba obuzigo bwabwe mu ntobazi. Kireme kukoma ku abo. Fakitole ezizimbibwa mu ntobazi zo lwaki tezikwatibwako? Emunyonyo ettaka baliyiwa, enakiwogo wali entebe omusenyu bagusima, gugenda mu fakitole ezikola tiles ez'abachina. Erukaya omusenyu bagusima. Opposition Kakati esinga mwe NRM. Bannayuganda, mulime emboga zammwe, mutunde ennyanya zammwe mu butale, mukole mu saaluuni zammwe. Bannabyabufuzi nga mubalowooza mbu bajja kubayamba okubajja mu bwavu, kyali kirungi singa temwazaalibwa.